Nze Jofre Kayemba Solo, mbaka wa Bukoma Nsimbi South. Nganine muganda wange, Kanyike Ronald Evans, wa Bukoto East. COVID of course signs that we saw ruining at Ravaganda for Wabu Vata, Wabu Napabu Tuta, Avandro Fili Waka, to watch us all again the Kora. Now again the Muchabu game, Migge Jibakuwa, Miti, the Bunyo, Okude Waka, the Webuzanti, our Chara, Vivagam, Bavarian, about whom they went to Muchabuga, Vanavi Guzavani. No Rachel Embera, Sin Nunji Nakaton, Chisbo Gambo, Muntun, Embera Nunji, Baganda of Fabu to call Murimo, entertainment. Baliye yobwavu balumire wakati wali wadde basola kubanda ngo yadde okuzanya akazanya kambwe kati nolwecho embera sinungi prime minister igura yogedde nayogera kiri gwanga ku sente zibagenda okubanga baweereza abantu baffe naddala abali mu mbeera embi ekibuzo kijja kujeri mu na Uganda nti abali baagaba akawunga luli n'omuche kawunga n'omuchere n'ebijanjalo yo byali bitya engaba teyali mu bwenkanya Chala bikanti ata bali bagaba akawunga n'ebijanjalo n'ebirala bali bayala nnyo okusinga te bali bakola ki ebali bagwa n'ekirala twakiraba nti ebintu bingi nnyo byali byagebwa n'amata n'ebirala twalaba nga ebintu ebyagebwa kati katulowooze nti ku zino sente zinaakola ki zinaatuka ku bantu naye omuntu ajja kwebuuza nti omuntu ali mu mbeera embi omulayira na simu w'ogenda okuweereza sente ayogera zimuweereza ku ki abantu ne simu ze balina oba ya Airtel oba ya MTN oba ne any other mobile money a service endala abasinga bazeewolera kodda ojja kutaka emitwalo ebiri usenga yeewolera emitwalo musanvu ekirala sente mmeka gwe zookebedde tizijja kusobola okuyamba omuntu ono kyoyinza okuyita food basket zigenda kumuyamba zitya zigenda kumuyamba bbanga ki ekyo bamaze okukola okunoonyereza nekirala twetaaga okugulawo bannayuganda bamanye nti sente bwe zitya zifulumye Nente kateka zigenda okutambula mu kusobola okutuwa ku muntu eberenga si ya bitege wabulanga nambulu kufu bulungi n'ensonga endala nze ndowooza nti baali badde bannayuganda basinga beewandiisa balina endagamuntu balina national identification ze baali badde bakozesa okusobola okutuwa ku muntu waffe owerambu oweri wansi ddala owebukoma nsimbi osobola omuntu wako wenna ruzaali osobola omutuukako ng'okozesa endagamuntu yes kakati wawe benefit of doubt nti bayinza okuba tebagenda kuziba ku luno naye beetaaga bateekewo embeera ennambulukufu bannayuganda yonna ebeere musana bannayuganda bonna bakimanye nsaba kwongerezaawo Kanyike nga babadde ateesa nze era ndowooza nti bandikozeseza ba local leaders ku kyalo kuba tomanya ani ali bulungi n'ani atali bulungi oyinza okuweereza akamessage bwoga nti buli alina essimu muweereze owekitiibwa Nabbanja Prime Minister naye ajja kuweereza nga akamessage kagudde ku ssimu ye nti naye tali bulungi naye afunyeyo kaki naye bandikozesa ba local leaders mu bitundu eyo bo bamanyi abantu baabwe nti bano baganda baffe bali bavuga boda boda ono maama Namu yakolanga ku ssomero ly'egini terikyaliwo abasomesa basomesanga mu private schools wano badde bavuga taxi tebakyavuga bo ba local leaders bamanyi abantu baabwe okusingako awo Neba na kireka batyo ogenda kulaba onaabo olyawo ngo w'ekitiibwa mwayi Museveni kasimu ke kaleka aina akatini nga akasimu akasente naye kaguddeko ate nga akasente ako tekatuse ku muntu wange w'ekiri amenvu wali mukyali eyali obubi omuntu wange w'emisambo w'ebuyoga okitegeera muganda wange kati banoonye ffe tumanya abantu abatali bulungi nti bwetuuka ekawo kunoonoonya Robert Ndigida muwa kasente n'akola ki n'agira Nebo banakikola ekyo ojja kwesanga sente ziggweredde mu bo abaana baabwe n'abazzukulu actual obuteetiira baagala kubba nga bwe bazze babba nabo zino baagala kuzibba olaba babba buwunga muganda wange obuli wali antu bwe basonda ne babawa obuwi ne babubba ne butatuuka ku bantu kati ate olw'essente ojja kuwala bajja kufuna ghost numbers zino zagenda eno nga bo bali bulungi olabe ng'ebizimbe byambuka ng'abalaba bonaabona bannansi Ekisooka ensonga baagirese mu Paliyamenti era kyemmanyi mu bbanga tono nga tutandise okuteesa zezimu ku nsonga ze tugenda okutandika nazo okuziteesaako ku ssente ezo engeri gye zaagendamu muntu yali akwalifayinga atyo zifuna abaazifuna baakola ki obujulizi obwenkukunala babuleete n'ebintu ebirala bingi
bingi ebyo n'olwekyo ensonga engeja tuli tugenda giteesaako ku fulo ne muganda wange ono saagala nnyo jyogerako bigambo bingi ebisinga tujja byogerera wali esobo ekisooka soogedde nti mulimu emivuyo muzaasoosi nkugambye ensonga tugenda ginoonyerezaako kuba bagenda gyeta ku paalamenti tuyagisindika mu kakiiko ka Public Accounts Committee Park bajja kwenyonnyolako nebinasingako awo naye tulowooza nti bamanye engeri gye bagabamu ssente ze abazigaba baleme kugabanga munyago nga ssente ze babbye enzibe ne bajja baziwa abantu bazitwale ezo ssente zaamwe wa musolo za munnayuganda aliye abonaabona balina okufa okulaba abantu bangi abeetaaga obbanyamba sinabayimbi bokka newe ziba zigabiddwa zigabibwe bulungi nga bwe zirina ogabibwa buli muntu akwatibwako imagine wa promoters abawadde abayimbi tebannafuna ssente ate ng'abayimbi singa tebaaliwo ba promoter andibadde tebategeka bintu ebyo abantu bangi bange bansirikidde Robert bantu bangi bali eyo obulamu bwabwe si bulungi n'olwekyo toyinza gamba nti ojja kukulembeza kintu kyo sekitemu yokka mu arts abantu bonna balina okuba represented tuyina baganda baffe abali eyo Masaka abali naluzaali abasiganga ebipande ne basiiga ebifaananyi ebyo ati okusiga ebifaananyi tebakyakola bantu bangi n'olwekyo sekita yeetaaga okuba identified n'okugikutulamu bano ba artist ba kikaaki tebala kulembeza nnyo kintu kimu gwe mbuulira amazima omuyimbi yaba agenda okuyimba ku kibule baali bategese balinayo balansi waabwe tebakyakola ba promoters basasuddwe ssente abayimbi bali mu kubonaabona bali eyo waavu baluma si kibi ba promoters basasula kuba nabo baategeka bateekamu ssente zaabwe ne baali bagenda kutegeka ki be bayimbi abo be bantu abazannya katemba be bantu ki bali eno babonaabona bisiti baazijjawa ebyo byebimu bye tugenda okuteesaako mu paalamenti nga ensonga bagireesi bisiti baazijjawa tukakasa obutuufu bwazo naki neyaziwaya jatisifying nti zennamuwa risiiti oba saagimuwa n'olwekyo ebintu ebyo eyo yiyase situwagala nnyo biteekako nnyo kubifuula nti byebituufu ensonga ezo tuzoogedde ebbanga ddene nnyo ne tugamba nti si kirungi okubeesinga ku mulimu ogumu kirungi tubeesinga ku mirimu egy'enjawulo mingi tulina digital platform ze zireetayo kasente nazo tuziteekemu amaanyi n'emiramu egy'enjawulo n'abayimbi bemanyi bwetajja kusanga ng'abonaabona ngagamba siina ng'olwedde balina ebintu byabwe bireeta ssente nga Chris Evans n'abayimbi abalala nga Rema sinja kwogera kwabo niyinza oga nti bebange ne n'abalala bangi misa isomoka tusobola musanga agamba naye mu mpaka wunga ne bagayiza abalala bangi kuba baategeka mu ntegeka ey'enjawulo endonga eno mulimu ng'emirimu emirala egibeerawo piriyodi kiseera kituuka ne kuggwaawo.